program zula amazima wano kuchane ya fea zula amazima express okay mwetu chotu watu ingi deo na tera mbira umaru kakani the unbogi wa guy the guy that your mama wandi about tukene na mteso kola Derek mwetu watu nizena ya toku kuta munga ulijo watu kukuta barabara kabisa nga watu chukola ulijo ya man habantabali mwa Australia I love you so much mwanga mwa Australia habantabali Oman habantabali Abu Dhabi habantabali Qatar habantabali Jordan habantabali Kuwait habantabali Bahrain habantabali Saudi Arabia habantabali Take wanange simanyi na kumanya habantabali Uingereza America, I love you so much. Abantu bali wana mu Uganda kubutaka, I love you so much. Wherever you watch us from, twasasani. Si abantu bali ya Kenya, ninawapenda sana. Abantu bali Tanzania, shikamoo. Abali ya Rwanda, Rwanda French, komatita pel, jama pel men. Yaman, yaman. So what to do? But watu ingide wana tera, wana kuchana ya vea, ya zula mazima expressa. Without wasting time, tuchali kusonga, ezo mwana, eyabula, Davido, over David. So, David, it doesn't matter how you call him. Omwana oyo, nga we mwamulaba mu kifaananyi ekyo, nja kwagala era nja kwongera okusaba muteso kole. Keep on putting that pic so that ababa manyi omwana yatubulako emyaka ebiri emabega. So we should look for this kid, life or dead, tulina okumanya amazima. So, abatajukira program iyo I will flash you go back katono nyoje twava abantu banunga ba complaining omwana de netutuka netutuka ku tata omwana mwenyini nyini ebigambo byayogera ne bintu byayisa so buli muntu yena akwatibwa ke nsonga I'm going to look for this person even ku police egaje bagambibwa okubanga bagenda I reach there to love it. So today atwaulira nga boogera nnyo ku mama w'omuvubuka oba mama banazaala w'omuwala nti naye alabika akwatibwako ensonga zino but before you go there kansooke nkuflashinge ku katono nnyo omanye gye tuvudde nawe we tutuuse then oluvannyuma tukomewo that was a flashback there's a flashback anga wezali so nga wekugamye ntino chali chogerwako nyo I'm going to make sure that I find out where this young soul is oba yafa oba mulamu oba yatamtekawa I'll find out what happened abana banji babula mu ngeri abana banji babuze ku bantu abana banji babiddwa abana banji bakwekwedwa mu bintu ebitagasa that's why kati nkutenyo ku stories abana because ndabye nga abana banji nyo abasawo bakyusa abaana mu malwaliro abantu babbibwako abaana from nowhere omwana n'agenda bwatyo omuzadde nga tomanyi kyekiyitibwa okubba omuntu oba omwana okubulako is not like ente oba ennyana okubulako is not like enkoko okubulako we are talking about human being omuntu gw'abasitulidde emyaka ogune emyezi mwenda mu lubuto n'akuza gwe from nowhere n'ojja n'otwala ng'omuntu abba enkoko oba abba ennyana so tuli ne maama w'omulenzi tu se mumaka
omulenzi mwazaliwa unfortunately oba fortunately nachikoze ngomulenzi tamanyi because namanya asobola kusabotaginga asobola sabotaginga our arrangements ninze nenonyereza nganze nechizula omulenzi jazalwa ngankole nganyambiwako mwana muwala mama womwana so mama tumuguddeko tugenda mubuza oba ina chamanyi we are not pinning her tetuli gama mbu ya ina chamanyi but at least we need to find out who is lying, who is fooling who. So kaso kena kupanu mwena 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 mwje valiku mwje valiku tambula na ani okay mama nga sina kubuza mkulu muno maka waliyo zeko wano nacha huko se wajia umbo unonya achi unonya mzikulu wano se na wano watu ukao natu ukao se ngovude kao ngoto nanyo na mzikulu gano gemaka muwala umwe yali afumbirwa yesu gwe wali tochaliranga koko mukuru muno mtu acharekanyanga ko mali ba mukwano twali ba mukwano kubanga yazalira azalira omulenzi neza ro muwala ekitageza mali ba mukwano twali ba mukwano okay mana muwala yagisema je baleko kangasa nene je yakubuza nyo wadde tuze nawe ranja kubuza abale bwe zokuza nene ntisendi asikubuza wano walio ze huko nani gano makagani yali nyazala wange. Gulwacho mwite yali. Tachali nazalao? Tachali. Tuasonga mba mutabani wina ya wukana nani. Nihi lao chitiri umana achaso ulo bagata. Kati katesisha amula haka. Kati yaba yali yali. Yes. Okay mama. Jeva liko. Kati sebu na hui jeva. Kali. Awanduwa nuba manye? Mba manye se. Ono mwito ocho. Uyo mkuru muna. Atoli. Uye yali mkama mwana. Yali mkama mwana. Mama, ngapo yankubwe nakubuziza ku simu, atabwo yankubuziza nga tutuuse wano. Ebigambe byo kati njagala tubyogere ku kamera. Omwana gwe bayita David, muzukulu. Muzukulu wange. Wali omumanyi oba omumanyi? Nali mumanyi. Yali nali mumanyi, ne mutemera n'ekyogero. Ne bamuleta ku wano. Ngaweze zebanga kati uyu nano bana agenda naye nga wa mwaka gumu ne musaba mukomyewo na unganira kati nange nga sina chakula mama tugende mpola mpola njagala kubuza oyo mwana wa mala banga china tomulaba David namale myaka ebiri nga simula nga gotabuza akona muzukuru ali nabuza nga ba mukwesi nengene wa mkuru munango oyo nga mwana mukwesi nenguza oyo muwala wange nileta fwayo agenze kutambula okugenda kuba yali alaze wanga nze simanyi wambuza ako ni mama sikwanga kumwana okuvanze eranje okuba mwaka mini abakategeera abakaina magezi omwana omwana watunze mwaka omwana ye muzukuru ye mberere ye mama omwana ali wanoze omwana tali wano ate nali kwesewa wali mama wa nonya akola be nonya buli wa ngono mwe babe kasoke mbuze mama kuchatwaze wano otandikira mukukalamuka era bwe tutaddeko kamera mbadde zikusubira nno ogenda kukalamuka weddanga bw'oyomba lwaki bo bano bakubuuzaako mwana okalamuka mama mwana wali wali yabwo mwana mutabani wakati mutabani wangu mwana yamuteeka wanga nze mama we nali yali badamke kaina walala kirabe mutabani oyo yajjanga ayagala omwana Nyamugamba toja kutwala mwana. Sigwe wampo mwana. Nze na muwa mama wange. Kati ye yali asabanga mwana paka miaka 2. Ngatamba de buyambi bonna bonna. Toyinza kutwala mwana mayapo mwana taliwo. Obuli. Kali mutabani oyo yalaba siriwo. Najja nakola ki? Naso mwana. Bamulumiriza bamulaba. Balete. Abana balete. Baba mulumi abamulaba. Balete wano. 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 Otole banga chinga towuliziganyiza ni mutabani wo. Sina banga lyendwawo nnyo. Male banga tono nnyo mwezi nga gumu. Naye yajjanga na ngambo omwana bamusaba ne bamuganira. Nga bamugamba kubano. Omwana yali mu
ngakugamba kubano yeye ngabawa mukazi we nani sobala mubawa yale yali mbaleka omwana wa miezi 7 ndibaleka omwana nayo omwana wo mwako mwana nani sisobola lwa sobola nani sisobola mwana yali njya kumulabira mama omuzukuru wono ono bwe yanoba naye mwali mu muwo buyambi bali baba bumwamchewesimu ngalamu yaliamu sinde yakupanga ndabwele zenali mu yamwele zanga kati mwebeleza wawe kagera wawe wabewa wabewa wachi mwewa kana kutegera na kamu ndabuza kwa mwe okubanga kwa mwe ebiyo kwa mwe okutegera na mtu wali omwana omwana wali omwana ngala mwana mukanye sidika kuba tolina magezi gogera na anji tolina magezi gogera kwa wewe ni soteli gambo ne mukodomiwo nawe ina magezi kwa nana ligaba ne mukodomiwo atena baba mulina ngamwe mtu mulina ayo ya ino mwana wa kwa mtu mulina senga tu mulina tu twali bade tu mulina kwa teke mbigere bya ono moyakera kumachanga anoba no mwana oyo gwe ngo mukazi omukuru obatata omukuru wateke migerege ya okola wochi ngo mutabani wange yeja na ngamba cho mwana omukazi agenze ne mugambo oba agenza agende omukazi nangamba mama omukazi oyo nabaona ngirembe koloboza a yenda nnyo te wanitegeera ne mugamba cho yenda nnyo muleke tawaleza mutabani wo mutabani obwe yakamba omukazi ayenda nnyo watwala yoko buddo bunonyereza kitufu ba mutaba na yenda oyo namugamba ngako baeta fwandu nakena ngayo ni muganda mara wange kuma tobe bokanga bileke baeta yeta sobola ko eka kuoleleza mutaba ni ngakato muoleleza omwana tobali kumuoleleza bo amenya chali wa wagenda ko buli omwana woli wagenda ko kumuji ko wa mubuli ngo mule kawo wagenda ko kumuji ngo kirange byo kulya ngo songa zonno zimanyi ne wajja manyi gwe ne kulira mama nange mutabani wo bwati ne bwati yeka wagira muwagire ngabanya nya mwana muwagira konja zeka bisagara bere ne baba yako amugama baba wana akira kujimuleke Ndokiza makaka abale kafa. Mama mwana ange mu. Ekyukuru muli batekutegera. Yake lesango mwana yenze nyagala mwana. Mama munonya mama. Go wategera dintu no mwana we ogundi omutabani we David ogundi muzukuru wa David yabula. Wategera ndi. Ole yeja nganga mama mwana aliwa. Mm. Ne mugamba nze wana mwana taliwo. Mm. Ne unyaga lati mwana ange ya simula ba. Kati gwe bwakugamba nti n'omwana oyo muzukulu wabuze gwe nga jjajja wakolawo okoki Ngokunonyo mwalo okulabo mwana okunonyo mwalo mwana nga wumkwese nze mbaje no nyonyo okwanga woke nyinyi kunda katukweka wachi mkuru munange katukweka wachi mwana mama gworowoza bano okubantu no ba omwana oyo basobola okumulera okuvanga buto oloja lwachi sazi no bandi bade baba wairiza no mwe ino mwana omwana oyo twaba musabanga wachi twaba musabanga Twaba musabanga abaganga lakudangala tubategeera ne tulabanga abana tubategeera nga tumusaba omuzuku ne mbagamba mumpe omuzukulu wange mbeere naye era wate nyini nyini bwe yalabanga eyabeeranga wenga omutabani wange talina kalina kati wabadde okulaba atutumuse yeyongeddeko afunye obwedi masita yeyongeddeko Namba abera makanga nenu suterimu. Mutabani wakati afuka headmaster. Kati afuka headmaster.
Wamanyango cyangwa umukomwana ari. Ari wangeje ngana n'amuri. Ati ebe byamwe ebenze nsobize mukora.
Eso sen so bize mukora musambo kwani wange tabani wange. Tabani wanageza mabi. Wajo wajo rote yajanga na gamba mama buli sawa. Acha inzo gamba mama we. Kwani mama utamua magezi. Yalinga mtumulia kutumulizi kusiri wala kusiri wazi. Nubebe wakasiri wala. Nubebe wakasiri wala. Nubebe wakasiri wala. Nubebe wakasiri Yaringa anga tategera kutegeze nganti tegera rwaje singa yarisegera mwana wa muzukuru katira aliwa wa omulenda singa wana nga sitegera wali zero muno nako no mutwara go mugeze wakusabanga na kusabanga no mungo mungani wajja yoko unajja okako bulimba bo boli na ngori kulimba no mukazi omukuru mukazi bango oli mulimba oli mulimba kwa sababu mwana wo nyinyi nyinyi go mulimba mulimba Mwana bamukwese. Okimanyi tuno yo mwana kuvadda mwali mwegana na kontino share kasi mwana wamwe. Ati yali mwenzi. Ati akagadde okato mwenzi ne nagenda okulaba nga akafana nyikajja nga amazo kumuzaala ninda bakafana. Akafana nyika mutaka ke family ya mwe. Eh ninga ba yo no mwana waffe. Kati mama za jana soka kukuza. Buchanga mwano ya abula. Waliyo iseko mtabani olomuguzo bayayino mwana. Nakuguza na mama tayina mwana era tamanyi. Yandi kugambya ati. Yandi kugambya ati. Yandi ngame cho mwana nze mu na mutwala. Kisa mwana. Tewali. Omwana mwe mumulina nze mwagala. Yandi kugambya ati. Yandi kugambya ati. Yandi ngame cho mwana nze mu na mutwala. Kisa mwana. Tewali. Omwana mwe mumulina nze mwagala. Yandi kugambya ati. Yandi kugambya ati. Yandi ngame cho mwana nze mu na mutwala. Kisa mwana. Tewali. Omwana mwe mumulina nze mwagala. Yandi kugambya ati. Yandi kugambya ati. Yandi ngame cho mwana nze mu na mutwala. Kisa mwana. Tewali. Omwana mwe mumulina
Twaripotinga damukazi kwe tolina magezi. Nange nja kugenda. Tolina magezi twaripotinga magezi. Nokwaka usina olina magezi. Wana nsera kwa nalenga laba mabiri nonyo mwana. Nekinde na mutabaniwo. Naye bonna bonna mwasika kusirisi. Ekitegeza mwana kumulinda. Mulete mwana wa omwana mwana wa omwana mwana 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 tukera na mbisenge yonayo no mwana ari mbisenge kado mwana myaka biyo mnaweza mbisenge kati wa atea mbisenge da kuchi genda kuli wana mu charo mno mnono hunyo mbisenge bano yale no yale yoku baka mwana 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 kwese mtoi mwamkweka mwamkweka kwaja ngo mulaba mwana mwamkweka kwaja ngo mulaba ngate mukiriza Ngamga no mwana taliwa. Omwana taliwa. Eja mwana. Mwana nyini nyini. Mwana wa mwana. Kamara kwa kwa Naye kala kya kala ngolekero no muno mwa. Naye ali mulaka jjavu. Katafu ayo kulaba. Omwana kwa mwana wange. Wali mulaka jjavu. Omwana kumija kumako kumba kamyaka. Kati ali mulete mwana. Mulete ujye muno chalo mulete mulete. Mumutu ali mumulete njaka. Omwana mara musa daka. Omwa mukola. Omwa musa daka. Omwa kumanyanga mwali muli bavu. Kwa mwana mbu mwafuna nisa. Banga mwazi mbele. Ajja omwana kwa mwana aba. Omwa musa daka. Kamufune yo afaga gumzende nyumba mukamwa ayo kamwe mutunu mukamwa watu nja kumwana watu ngamaza mtu okumutunda mwana mtunda mwe mwana mulina mwana mtunda akiba marembo kusa mtaka jiza Nzeza nda akaka kumwana watu nzeza ngose kane sisera nzeza njakala munzu olabeze njakala munzu koro mukazi kwoni munzu mukuno nzeza njakala munzu kwoni katagera bwe bujoko ne mutabani wo bwe muri abantu aba bwe muri aba nkuwala bwe nyakana yakena namba atamura ne tambura ndawa ngagwe tofayo ngashira awo amuzo kara Mama, katoro mwana ya gula. Ebi bitano yona mwogedde mujja kwogera. Mujja kwevuma busiru, mujja kwevuma butategera. Njagala kumunze. Era njagala kumunze. Omuzukuru mukoze mtio kulaba muzukuru alabi. Yabo bamujina. Kwani mukwese? Mwani mukwese atewe twajanga yonga te mukweka. Mukweka. Munonene wafaye. Zirili dawa. Munonese zirili dawa. Mamuna banga bantu bali bulinyo wabanga bali bagala sente lwaki loza basobola muku mabanga lero yona lyo nali basa sente waweleta banga ne zirili dawa yo wali yaweleza sente yo yogaza mama yakuli banga na kuli yo wali na bano yajanga na tulano na mama mama sente nziweleza kati kwa mutabani wabuli chonda chonda chakola mama na kubuziza buli kimu chonda chakola ne kwaba kwanya bakaza bala ajana kugamba ah yebo kwane te byani ngam yajanga na buziza kagati wacha kugamba saidi ebibe ebiye yakukaza lwachi saidi ebiye yetabira ngana yi omuntu gobera na itwa kitu kwato kimanyi ndo mutabani we yaendera ngamaka omuntu gobera ngamaka Kati mwamu wajiri abana abamwe bebe. Kituwa wakuda utambula nabo. Mbiba wajiri. Na wacho kiliza mutabani wako endera mumaka. Ngatoto mwenye obwezi. Kukulia. Tosobola kugamba mwana nchi. Ayenze umano mwenye utambula na yo. Omkangana yo. Yabaletanga waka. Yabaletanga waka. Yabaletanga waka. Mwaliga yo. Sari kugamba. Sari kugamba.
Ya kugamba kati yali kugambye no mama kitufu ndeta bakazi. Okay. Iyo ali badde akyogera na abamuliana ndo bakyogera. Nende babuliana tebabi ogera. Nze nabuza nga kuba muliana ne bangamba a oyo omuwala oyo. Mama okimanyi tuno oli muzibu nnyo. Muzibu. Okimanyi tuno ofaananira ddala mutabani wa buli kimu kyonna. Ekiteza ase. Sisobola ekiteza. Mwana, Mwana, Zenjakala wonga bavudde bavudde mwali wabanu aliwa tonda ku Roxande taberawo agera ku chaji akakazanyira wonga wako twali mwulina wanu kwekanga utwajaga omula bako chomana kali natukweka wanu gato tali natukweka wanu gato twa temwagala n'abakuluwo okimanyi twa mwana mwana mbatunulira bwenti n'echuka nembatunulira nga muli bantu bakulu naye mufacho okutesa le mugendo funo muzu Muli mkutesegerde mwe. Mugambe tutatwa. Tutese, ati baba gaba tutese tumunonyi nga tutesa. Yewe wate mtu. Omwana bo yabula. Nawe kakana. Kakana. Tutese. Tutese omwana zino mwala. Tutese tukavuga abe tutese omwana. Omwana mwala mulina. Rafi yayo dala. Mwala mulina. Omwana baba mtu. Wayali badde omuzibu nnyo. Ebyantu kanga ke waka najja ne mugamba mama munnayi kiri kwechi ne kwechi nangamba nti oyo mutabani wange mumanyi naye gumikiriza guli kimu akimanyi atagaza nango gumikiriza yogaza amazi sakugamba nganga bwo nyine tisembyo mugamba zimona nakazimona yaleta nga munyumba nganga wali yaleta nga mbanga muwagira muwagizi tokwali muwagira anti bwo kutira mwana wono muwagira anti kola boti bwo kutira mwana wono mugati gendo be muwagira Kati mama, echa sinze siche chikulu. Olio renda makaya jigavamu. Nze chenja galo kumanya. Mama, omuzukulu aliwa. Omuzukulu aweba mudini. Atika nebalo baga mba mwemu mwina. Mwemu mwina mwana. Kati mina muzukulu. Elate tumuya ufe. Tuwage na angayo kumunda. Nga uba mkwese. Mwema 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 mkwese. Suwa kweka angako mwana. Atika tutumuina uwa mtu sangana ye. Ochimanyi wa tuwage enda. Elimu tamani uo. Okumuza ya tufuma bufumi. Okakasa mutabani wote yatuvuma.
Echo nakiganye da mama oti yakuyigiriza magezi bulunjo olya. Ya kumeze gundi echiwala atejo. Totegera nyabwe. Kine chiwala ta cha bugagga. Bugagga. Obade to chimanyi mu cha bugagga wali olabye mu apa echiwala ta echi. Bana ngirono mu kwa. Wewe wambido mwana echi. Wewe wambido mwana. Wewe wambido mwana. Gamba ne wambido mwana. Mfune kwa manga wano bine bintu bino wa manga. Esenta oba musajja. Mwana yabula. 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 M
Era tujja kusigala nga tubamubanja. Omwana oyo gw'omutuuma amanya. Ngenda bamutuuma. N'okakasa nti n'omwana wamma. Ati bwe nalaba akafaananyi ne ngamba ye. Omwana ono waffe. Ne mutuuma amanya. Ne mukoma awo buli kimu nga kiwedde kati awo n'okulabirira ne kuba nga kuwedde. Ati wano ne Mwana, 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 m
bana mwe mumulina mwe mumulina olera yakira mwagana naye mukazi munna omwana wange nazalo mwana we namwegana mwe mwe nyini nyini gweke nyini ngana wali muzadde nako nake mtabani wange mwana wali muzadde mwana wa mwana wange mwana wala ade akalisa mumwegana omwana wange nakule kachalia mbere mburi wa kachalia nange sikyali sema sana bwenti mwa mama gonyirira mama nyini mama fosumia bwenti mwana wange wa kutenda robamba le migo yeni Nakora nayo yali amuga takora olalero ekubeke nye togenda twa magezi mutabani wo twa magezi mutabani temulina temulina atara mulaye mukubanga murugomesi omwe kwa kuzo mwa bakaza bakute muswana bigamo bimwe adiko cha mutukuru ogomesi sala mu mwa sala robo sala mutukuru oboswara Tutese tunonyo muzukuru wabula ngatuma nyago bamusaddaka lwaki bwabula tetugamba ko mwe mwamusaddaka aha tofu twali musaddaka situje atenga bwabula bwabeleranga nuyo abo bebabeleranga abo basale oluko nnyo mutabani we ne basaddaka wetegeso kuyamba ko mutabano okufuna muzukuru mote atenga titwa twokwetegeka twali bade bagama tununye Nabo atebavaze kumabango muzukuru yabula twamuba basi bakumwana wange era mwana baba kabani wo yamuba yamuba yani yakaka yamubye akakazi gwe leta kamuza mwana nako baleze kewa bintu yo mwana we najayo najayo okwakajayo najayo yabakunula najayo abaza kama kalu nyo mukazi gwe kuti gwe mukalu mama nyabu uli mukalu nyo ne mutabani wo kwa musigo kwa ne mutabani wo yatu mama uzinza ne mutabani wo ndikapo byamwe mwevu mabanange temuswala mama mugwe tubwe tuli mu nyumba ero mwe na mwe na mwe mutusingo bukuru Nyimwe temula bakifana nche mutusiga. Kugulire saba muzukuru. Kagaba muzukuru inasa ofuma banu. Eh. Bati sibavuma. Kali bano bimenya boto muzukuru. Ochimanyi na mutabani wogwatyo bwalinga. Ati bwali otya. Ngaba. Echipenza. Bakwatagana tala we. Bakwatagana. Tarufu tete yavuma uno. Te yamuvuma. Nangwa muvuma oti. Yavuma. Nangwa acha twali to. Akataba yavuma. Ona onangide bugomesi. Namutabani wandangide bugomesi. Utandiso kuchangalana okadi yenyo utandiso kuvama chakalanga kugoloze ofunya mwe kirwade chokwera mukande tona mira daga bana abataka kulimiriza bana chaba daba bana chi bana chi polisi yenyewe aulizo mkiwa mwana mtoto mukande ni kufanya hivi kwa mwana alimiriza baba mtoto msaba ole bana mama wangu ndagala amire kugundi mudai amire kundagala bongo tukutegera kurumu kale kwa pale kutegera kila kanaye alia mwana ni baje ni bamutwala ko kuzungira zungira na ugombe oyambala kabona sikamu kwa gende ramu kwa jira mmakaga ange kuhulimira mu
Yamukuri na mbaya. Yesonga lwachi nze mbona ingida anu mure ligambo yanginga bitono because mbade siva subi na mwa bakaza wa kulu haba ina nevi mwina na haba zuku na mwe ranga mwera mwera wa muzukuru wa agenza na mwere na mwja wala ya kala muzukuru toja ya mwja unabu na uyo kera mwja na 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 mwja Kakati go obanjo no muzuku ona abanjo no muzuku ani agana ba mulina be ba mulina aba benyini be ba mulina watutabaniwe siye ya mubba watwati no betwa musaba gwachi mwamganira mwali bade mukiriza kamukamukamukamukwe nali nzola abiri no mwana oja kugenda pola pola omubeyo akwete nyini omubeyo wamwekanga wamukweka ditwa mukweka ditwa omubeyo yamukweka ngati ata yavulambu no oba omumwamukweka omwana namusitula namwakasuzina namukomya kiwali mwamukweka mabwa omwana njagala mufumwa nange mwana watu mumulee mama mwana ye mwaba mwana watu munanga nuyo mutima mwana wa mutima yayasi ya mchikacho kwa mwana wangu mujukuru wangu mwana mwagala aika akati huyo mwana watu vijawoza masokolo lokasasi loze koyo muli mwana watu mwana watu mwezi niyako kamera zisingana vunde da mwabanyabo mwana watu mwagala bigambo bino mama mwana watu mwebe muli bato wakulu mwana watu bwe mbaga mwenna ku family zombi Mwina ba manyo mwano ujali, mumuletu. Oba mfu, oba mulamu. Ayo, ati oba bebangu, kabe ba manyo. Mugambi, oba nga mwina cha mwano. Famila zombi, oba nga mwina ba manyo mwano ujali. Mumufukolechi. Bala bebangu manyo mwano ujali. O mwano ene mwaba ya fa, tuwe ndazi kusomuzi mungwe. Era kujia kwa mwani ya kuta. Kuse, waya fa munguzu kuse. O mwano tugenda mwine, sigenda kupowa. O kujia kwa ngazudo mwano yu ya kulila mwukonochi. Mwukuzu kuse, mwukuzu kuse. Mwana weo. Mwana weo. Mwana weo. Mwana weo. Mwana weo. Mwana weo. Mwana Nagenda yenu ndiye mwana. Nagenda muri polisi. Swali nyanga nayo. Swali nyanga nayo. Mwana munanga nonya munga simulaba. Ngende wabo mbabuzo mwana watu. Mwa mwana. Kakati mama. Mchara kuno gwalio nonya koti mwana nga ko siko yali abe. Walio musubira otyo kujja kaliko. Babarumiriza mu fetu mulina. Atenga te fetu tumulina barumirizanga. Mwana twani wo ye yabo mwana. Ye yabo. Ngateche ba mu tabu. Ye yabo ya mtwali ya dadara ya baba. Zenda kubuza ya baba ya mtwala. Muchimanyi tile kintu cha mulimu. Cha mulimu kusagirako. Mulamu Mumanyi tino mwongera ku mtu temwongera ku muzo wande ye yakola. Kati mwamuna wazo kukaya na wano na okwevuma kugenda gasaki. Asi tukaya na tubuli tubulira mumwe mutusalire ku magezi tunonyo omuzukuru oyo. Abo ngenda kola kisoboka. Eh. Utesokola. Anje. Kulanga nomuto gumu masagara kugira binji. Zula mazima bye bye. Mbagambi, yenda kule chisoboka chumba. Sabo msobora, wana yora chikore na yase jagala mwana na mwana ya kala mirala. Njagala muzukuru. Mwana ya kala mirala. Njagala muzukuru. Mwana ya kala mirala. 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 Mwana ya kala mirala.
chinye da zuba chetwandise ko musinya olezo bana nze nachitwandise wandabala nangi nyabala oba mulamu oba mufumu agala ndabo mulamu gwe oba oba muteeka Bobaga mutabani wa manye chafa ku mwana uyu. Achimanyi. Tusukola zo mtongo ni maprogram zuri amazi. Musa bala kuva mukuyomba ne musitukane mufuruma mwana wa mwana Situka, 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 situka,